Mugamba mutya mwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala, likinga video. Kati olunaku olwaleero njagadde mbabuulire ku nsonga eno, naddala abaana abawala mugikola nnyo. Kyembasaba, temuddamu kwesiiga bizigo ne mubisiiga mu bisambi. Temuddamu kusiiga bizigo mu bisambi. Oba obadde okikola, nkusaba okirekere awo, olw'ensonga buli weweesiiga ebizigo mu bisambi kikuviirako omubiri ogwo okubeera ng'ogubya, obeera ogubya omubiri gwo. Ebisambi obeera obigubya, ate ng'ebisambi biteekeddwa kubeera nga obikwatamu nga biweweera, nga birina akasusu akalungi. Kati n'olwekyo mulekerawo okusiiga ebizigo mu bisambi. Ensonga eno abakyala abasinga mugikola nnyo, olw'ensonga nti mubeera mwagala okwambala sikaati ennyimpi oba tubuyite bu mini, ate nga bw'omala okunaaba obeera olaba nga asiiwuuse, n'osalawo osiige ebizigo mu bisambi. Bw'oba obadde okikola, nkusaba okikomye, kuba si kirungi. Bye bimu ebibaviirako okubeera nga emibiri gyammwe tegikyawulira muntu oyo abeera agikutteko. Ojja kubeera n'omusajja abeere nga akunoonya, akukwatira, naye nga takyakuwulira. Kituuke ekiseera obeere nga tokyamuwulira, olw'ensonga nti omubiri gwo obeera ogugubya buli kaseera, buli weesiiga ebizigo ebyo. Ebizigo ebyo birimu chemical byonna, ebizigo ebisinga byonna birimu chemical, ate nga chemical eyo teba nnungi gisiiga ku lususu lwammwe, naddala olwo olususu olubikkibwa olw'omugaso. Bakyala bangi tebalina bbugumu mu bisambi, olw'ensonga nti enneeyisa gye mubeera mweyisaamu y'ebaleetera okubulwa ekyo ekyandibadde ekirungi, kuba omukyala yenna ateekeddwa okubeera n'ebbugumu mu bisambi, ate ateekeddwa okubeera n'ebisambi bye nga biweweera, nga w'obikwatamu mu butuufu owulira ddala nti okutte mu kisambi ky'omwana omuwala, nti okutte mu kisambi ekirimu ebbugumu, ng'omusajja wakikwatamu kigenda mmuleetera okubeera ng'afuna naye obwagazi, asobole okuyimirira, asobole okukola emirimu egyo. Kuba jjukira abasajja, omusajja asobola okubeera ng'agudde, naye nga yeetaaga abeeko w'akwata wamuleetera obwagazi asobole okuddamu okuyimirira. Ajja kutuuka okukwata mu bisambi nga temuli bbugumu, nga temunyuma kukwata mwonna, nga mwakalabuka, nga ebizigo byayonoonamu. Kiba kijja kuleetera omusajja oyo obutafuna bwagazi, so nga ate bwe yandikutte mu bisambi kyandimuleetedde okuwulira obulungi ng'ayisaamu omukono, olw'ensonga nti ebisambi by'abakyala biteekeddwa kubeera nga biweweera, ng'obikwatamu olina ky'owulira ekyenjawulo ky'owuliramu. Kati buli w'onaakozesa ebizigo ebyo ng'obisiigamu buli kanaku buli kanaku, kigenda kukuleetera okutta olususu lwo, okutta omubiri gwo, omubiri gwo gugube. Kwegamba ng'omusajja ne wakwatiira atya, nga naawe kennyini nga tokyamuwulira, obeere awo naawe nga tokyabitegeera, olw'ensonga nti ekizibu ekyo gw'obeera okireetedde. Kati n'olwekyo kye nkusaba ggwe wenna omwana omuwala, omukyala, toddamu kusiiga bizigo mu bisambi. Yambala bwambazi engoye empanvu ezibikka ebisambi ebyo. Obeera otya nti abantu bajja kundaba balabe nga asiiwuuse, yambala ngoye empanvu, naye nga byo ebisambi bireke, toddamu bisiigamu bizigo. Bulungi, kijja kuba kirungi nnyo singa onaaba weeyisizza mu nneeyisa ennungi esaanidde ey'omukyala omutuufu gy'alina okweyisaamu mu mbeera eya bulijjo. Bwe kityo bwe kiri. Mbaagala nnyo mmwe mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba, mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. Mbaagala nnyo, mubeere bulungi, mweraba.